Tuba twogera ku mawanga amalala nti omuntu bw'abanga yaliko star, ebbanga lyonna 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 abeera star. Ebbanga lyonna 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 lyaba asigazza, lyabasigazzayo mu bulamu bw'ensi, n'abazzukulu abali mu ddya mu bigere basigala bafunamu ebyo ebiyiiye bya jjajjaabwe byaba yayiiya. Naye wano ewaffe, wano e Uganda, osandabula endongoyo. Kyova olaba amalogo mangi. Omuntu atetenkanya nnyo buli kaseera okulaba nti nno abaawo. Omuntu atetenkanya nnyo okulaba buli kaseera nti akuba ekkuuli. Owulira ekkuuli alikuba oyo gwalengera nti nno ajja, lwansonga atya nti nno bizinensi yange ekola ki, eri mu ggenda. Kubanga wano e Uganda olunaku we lukeerera bwe luti nga tokyayina luyimba lutrendinga, bibeera ebizibu bikulabikidde. Bo Bannayuganda tebabimanyi nti oba olina hits mmeka. Aa, bo baconsideringa kyalwaleero. Tobabuulira bikadde tyabanange, twayimba, twayimba, batwayimba. E Uganda tebakola. So mawanga amalala, gwe bwobanga olina oldies wo, osigala omulyako mu mbeera yonna, naye wano tekiyinza kusoboka. Kale nno obuzibu bukyali bw'amaanyi nnyo. Twesanga nga abayimbi baffe bambi bayimbye ne bayimba, bwe bamala okuyimba, waakoma okubeera ne hit bwati, obulamu bwe bukoma. Notandika okuwulira mbu omusajja yakuba endongo wano, oh, bajuza ebisaawe, naye nga bamugoba mu nju, bakola ki bwe batyo, olw'ensonga nti nno we yayimirira bwati we yakoma, obwongo bwe bwakoma, obanga okuyiiya kwe kwakomaawo. Kubanga buli muntu abako n'akaseera ke Mukama kaba yamutegekera. Ng'akaseera ke we kakomye, ebizibu awo bikoze eki, we bitandikidde. Ne bagamba, "Bannange, omusajja mulaba oyo." Oh! Bayimba, bakuba endongo abo, omusajja mulaba. Ate kakati n'obuzibu obuli mu industry yaffe e Uganda nti omuyimbi yamanyi nti alina kukola mulimu gumu, nti bw'aba ayimba, aba ayimba buyimbi. Batya okukola ki olw'enduulu gye babakubira. Oli n'agamba, bananda batya nze yabadde ku stage ng'ate ndi waliyo mu gundi Ntunda engatto. Ndi mu kutunda ngatto. Banandaba batya nti ate nze yabuze bweti?" Babeera mu kwebikka jjamba nakwekweka, gwe mulimu gwokka. Kati n'atuuka ekiseera nga favor Katonda gye yamuwa eweddewo. Bwemala okuggwawo bweti, n'abeera ng'asigadde ng'ali mu bbanga bwatyo, ne tusigalira munyumyako. So nga ate mu mawanga amalala oli asigala afuna mu art we. N'olwensonga eyo, ensonga lwaki